Welcome. It's the shoe game, Christian Louboutin. So for you guys who want to join the shoe game, there's Burberry, there's Dolce Gabbana, there's Prada. Welcome to the shoe game. When we say G and J, this is what we mean. Okay, I'll be over there. Oh. Bam. Speak. Bambi Juliet Zawedde mujjanjabi mulungi. Oh. Era nze lwendirwala we bati Juliet Zawedde. Nekisinziira ndowooza tomala gageerwaza. Ojja fiira bwereere. Ojja fiira bwereere. Julie, Julie, okuma, oh, yafunidde n'omulwadde matching shoes. Twinning, twinning. Munange omulwadde omukolerayo ebintu, omuntu awona mu ngeri y'amaanyi. Naye nno kino njagala kukyogerera wano. Singa olunaku Oh, what a friendship goals. Singa olunaku lukyamu nga mwali muzannya mu buzannyi, njabba nnenya okwerumya. Kimba mwehaatinga. Bwe mutyo nga bazannya mu buzannyi. Tebayinza bantu bakulu. Tozannyira ku mukulu. Tosobola kwerumya bw'otyo. Anti waliwo omuntu agamba. Ye nga ani gw'ozannyirako? Kamiri bamuzannyirako. Statement eyo ate statement eyo ya kikulu. Anti ezimu statement. N'oba ozannya ye abata. Statement ezimu singa ez'obukulu. Owaye nze ndi muntu mukulu gw'ozannyirako. Okuuma okyakuuma ki? Naawe oli muntu mukulu. Buzibu ki bwe mba nkukozeeko ennyo? So, Juliet yonna gy'oli fuba okulaba ng'oli mu bya serious kubanga saagala mwerumye kutuuka awo. Ono mulwadde naawe omulaba mulwadde. Ate Juliet singa adde kkala zange nandibadde nteekawo benefit of doubt. Naye ezo kkala ne Kamiri. Naye baŋŋambako nti Juliet alina oga. Wamanyi. Omuntu abeera n'omuntu nga ye yennyini yakkiriza nti ali naye. Nkaddemu amagezi gazze? Kaddemu. Gw'oyinza olowooza nti olina w'oli. Igwe, oyinza olowooza olina w'oli. Naye ye oli nga toliiwo ewuwe. Nga takulaba. Naye Kamiri ebintu ebyo abadde yeetaaga on the serious note. Era ebyo tubyogera kuba n'abantu abakola empeta mu lujjudde ne tugamba ye. Ebintu Kwefu akola kine gundi omusajja. Okitegeera. Naye ekitali ekyo omuntu ajja beera n'omuntu yenna gw'ali naye. Chameleone yeetaaga kwagalwa na kuzzaamu ssuubi. Era Juliet tukwebaza. Ekyo Julie ky'okoze eggulu n'amwagalira ne muganda we. Yana Juliet. Ebintu bino wabisoma wabuulirwa mwana wa nnyabo. Kye yeetaaga yeetaaga kuzzaamu ssuubi singa bisobola owangaala. Naye batebiwangadde era kati Chameleone kati engeri gy'afaananamu akyatutwalamu emyaka ng'egyo. Munange omukwano oyo omuntu bw'aguvaamu ojjukira gundi Nina Rose ne Daddy Andrao. Yagwa mu mukono gyali myezi ng'emeka Nina n'akyuka. Ate bava mu mukwano addayo buto. Yeekomyawo bwekomya. Yeegattagatta. I deserve better. Naye kale tubaagaliza birungi byereere. And I have seen different twasooka ne twako Chameleone n'oli omwana we. Naye omwana sanga kwogera ku baana kiri kiswiti ekinene mu baana ba Chameleone. Yani oli guy wa Eagles. Abaana bayogera ebigambo ku social media. Seruga. Ya Seruga Sekamatte. Omukwa Seruga si wa Aunt Cathy. Sekamatte oli Sekamatte ye mukwano gwa Kamiri. Omwana nga afaanana Sekamatte. Byakisiru. Ebigambo bya Naye kye saategedde omuwala y'aliwa. Kamiri alina omuwala omukulu bw'atyo. Alina omwana omukulu wa Dorotia. Si y'oyo. Aliwa yenna. Ate waba wa Dorotia abatakula awo. Nedda, he has two girls. Okimanyi nti omwana wa Dorotia ayinza oba kati ayingira mu myaka nga 28. Nedda. Nedda mukwano. Muganda wange, kandabire Ayo Kamiri abaana bonna babawanga wizo naye waliwo abaana b'abasajja. Ndabire Aira wamu n'omukyala oluyimba olugenda mu myaka emeka. Simanyi bambi lwadda naffe twali ba baby. Oyo mwana ali mu myaka gyaffe oyo. Lwakumutukweka. Sezaala. By then no kyogere kuyo mwana ffe oluyimba naffe twali ba baby. Leka nsigale nga nze njogera. Nga gwe yali baby. So Chameleone alina omwana ali wakati w'emyaka 25 kale katube balungi ba mutima mulungi. Kwasatu. Kituufu. Kale bino abasajja mwe batambulira ne mu bus kwefu kampe ku lugambo. Ne mu bus corridor awo abasajja mwe basirika. Anti nkubuulire Obuzibu Wizo Manizo yalina ebyama bya family era bamubanja ebintu. Wizo. Ah, aba Wizo bali wano mwene generation ya social media. Anti ogiraba awo wali abaana ba buli Mayanja. Buli gw'owulira nti bamuyita Mayanja. Anti bo bafunanga code emu, welcoming a new Mayanja. Ng'abaana bagamba Wizo, Wizo. Naye nga colour za Tete ezo zisobola okubeera n'abaana nga obatimba bo. Ate bonna balina baagala ezo colour. Era nze Nnaalongo we yayita ozaala abalongo saategeerawo. Era bakumaliza ate kyobala waliwo olutalo era olwa Pala Wizo ne Eke ewaali omuwala eyali omweru, abo abaana babakyotala. Family bagigamba ne mukyuseeko ku musaayi. Iba ne walaba maama baalina eno embaga guni birthday gye twalaga luli. Tumanyiiko mayiti. Ya mugagga bangambye mugagga. Kati ogimanyiko amayiti? Kati nnoonya mugagga kusasulwa. Era ngambye buli yabadde waawo ey'amaalo, buli yabadde waawo yavuddewo omusanyufu. Bino ebintu ani abikukusa? Simo wange ng'obunaabonedde ku kyalo. Batondeka mu code za bonaabona. Omugagga nina omutuuka nga ndi waggulu bwe nti sirya mbadde sirina kaakulya nnyamba. Naye munnange. Naye okumayo oli nti omugagga alina ssente. Palasa alukubye n'alukuba n'alukuba n'atuuka ku birthday n'aleeta ne maama ne taata. Ono Aira ow'omuzungu. Omulaba? This is 2020, yali 20 years. 15. Era weewo. 2020 yali 18. Ate ono omwana si ye yaddamu gundi. This is not the girl that replied kali katabani ka gundi. Kani? Kana ka ono yowa Dorotia. Eyo yowa Dorotia gwe twasooka okumanya Aira. Weba ye Aira. Kakati omwana a replyinga, what is his name? A replyinga mutabani wa Chameleone ng'omwana amaze okulumba kitaawe. Waliwo omwana wa Chameleone yaddamu. Yajja n'oluzungu, dad, father. Okakasa? Ne tumugamba please stay there you are, tebitukwatako. Era oyo omwana afaanana nnyo ku TikTok sebo yayogera just twamuma bummi mazzi. Oyo mwana twenkana kuba ne mama wange yali yafaanana nga gundi. Olaba Chameleone. Dorotia. Ng'akyalinga Bamasayi. Naye yabulwamu obwa Bamasayi. Ati yali akubira nnyo Kenya. So kakati kye nkugambye nti oli wabagambye kati ate n'oli omwana mukulu alinga 17, 18 awo 19. Kakati Chameleone alinayo wa 20 mu. Kale okukomboza abaana ba Chameleone we talinaako mayitire, mbadde ndaba ndabye nnyo nasooka ne tulaba oli omwana oyo owa Ssekamatte, then ne tulaba ne Urban tumulaba naye, then ne buno obuto bu sweet akaana ka Obwa kamu kali Daniela. Anti ng'ali nabwo. Kitegeeza taata gy'ali n'abaana be ne family ye. Bajja ne bamulabako. That is Bajja ne beautiful. bamulabako. Era wanaagenda okudda ng'azzeemu okufuna kabiri. Kati obuzibu bwe buwala bw'e Kampala ajja n'omubiri. Tetuddamu olaba Chameleone n'abaana b'e Kampala. Tugenda kwekamba nga bannakampala bannayuganda. Tumugobeko obuwala bwonna. Era buno bumuwawalagi. Batugobye producer. So munnange, twabadde wa King Saha, yatugabudde ekijjulo. Kye kyabaddusiza nga mwekweka.